الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أتمان الأكملان صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك فقن عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم حينا على سنته وأمتنا على زمرته واحشرنا الجنة تحت لواء سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وبعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. واعلموا دائما إلى الأبد يقول مولى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda malungi ga wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala oyo yatutegekedde obudde buno nga tuteeka okusisinkana tubeere nga tulabagana tulebe nga twejjukanya agamu ku mateeka ge. Ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atutonda ng'abantu yatulaga stages mu yatutondera n'agamba nti laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu kutusaba okumutya, mu kutusaba okukola by'ayagala, mwanattu yatulaga gy'atujje n'agamba nti yatonda omuntu mu kifaananyi ekisinga okubeera ekirungi. Naye ekiseera bwe kituuka ate Allah subhanahu wa ta'ala amuzzaayo n'abeera mu kifaananyi ekitayetaagisa kumanya ekyawansi. Nabwe kityo musaba Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo byange abifuule byangu ku lulimi, ate abifuule ebitegeerekeka eri abatuulira. Akaseera kano neegombye okwogera ku kibi, oba mu lulimi Oluwarabu tukiyite jarimati liwaat. Ku lupapula lw'olina kuliko obufumbo obwetufuula nnenge, naye omuntu ayinza obutakitegeera mangu. Naye ate nga kyekiri mu ggwanga, kyekiri buli lw'osuubira okubeera abantu abangi. Jarimatu liwaat jarimatun khabithatin jarimatin shani'atin jarimatun khatiratin jarimatin khatiratin ala al-afrad wa ala al-mujtama' وهي على وشك الانتشار بين الناس بناء على ما نرى ونسمع من السياسيين والأمراء ومن الشاشات والإذاعات التي نستمع منها. tugenda kunyumya oba kwogera ku buzibu n'obubi obuli mu zambi oba mu musango omuntu gwasobola okukola nga mubi nnyo okusinga amazambi omuntu ge yali badde amanyi, nga nabyo
byebisiyaga lewaka. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatuma ababaka bangi okuva ku nabbi Adamu alayhi salam, naye olw'obubi bw'ebisiyaga bye tulaba nga olwaleero abantu bwe babyogera basanyuka, abantu bwe babyogerako abeeraliikirira okwavuwala beeraliikirira, naye ate sigaana kwebaza mukulembeze wa ggwanga, kubanga bwebyayogerwako yagamba sika abazungu balekeyo sente zaabwe, era bwe byagenze mu palamenti Allah n'abawa okukkaanya ne bagamba etteeka eryo libeerewo, era mu kuyimirira kwemuyimirirako mu mwezi guno ogw'ekitiibwa musabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala ate omukulembeze amugonza omukono ateekeke omukono gwe asayininge ku bbaga eyo nga agaana ekikolwa ekyo okubeera nga kibeera mu ggwanga lino. Obubumbwa bw'omwana Adamu wakitiibwa Allah yabutonda nga bwewuunyisa nnyo, kyobalaba nga agambe nti yatonda omuntu mu kifaananyi ekisinga okubeera ekirungi, n'akutonda ng'olina ensa, n'akutonda ng'olina ensonyi, n'akutonda ng'olina by'otasobola kukola, ate n'akutonda ng'olina by'osobola okukola. Naye Allah bw'ayogera ku kisiyaga obujulizi bungi mu Qur'an mu bifo eby'enjawulo, naye Allah ekikolwa ekyo ekyagala olwaleero okuyingiramu, era ng'abakikola balina obuzibu bunene, ate tulina obuzibu bunene kubanga tuwangaala nabo. Bwe tuba nga twawulidde okulera abaana tubalere nnyo, kubanga ebisiyaga bino bwe tubiwulira bitandikira mu baana. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuma nabbi we Luutu eri abantu be amutunyumizaako n'agamba nti wa Luutan idh qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Wa Luutan ne nabbi Luutu mu kaseera we yagambira abantu be, yayogerako n'abantu Allah gye yamutuma n'abagamba nti abange bantu mmwe atatuuna alfahishatan, mugenda kukola ebyobukaba ebyobwonoonefu ebitakolwangako baatukulembera, ma sabakakum min ahadin min alalamin, mugenda kukola ebyobukaba ebitakolwangako baatukulembera mu bitonde byonna. N'abagamba nti innakum lata'tuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Kale mugenda kuddira obwagazi bwammwe mubuteeke ku basajja nga mulese abakyala, n'abakyala mubuteeke ku bakyala obwagazi bwammwe nga mulese abaami. N'agamba nti bal antum qaumun musrifun, muli bantu babi nnyo, muli bantu boonoonyi nnyo. Olwaleero abantu kye bakaayanira, bw'obanga oyagala kuba bulungi, bw'obanga oyagala kuba mulungi, ekisiyaga tewali kiwadde na budde kukikubakanyako birowoozo, abaffe kibeerewo oba nedda, kigambo kiri kimu nti kyazikiriza omulembe gwonna. Allah subhanahu wa ta'ala mateeka mangi ng'ayogera ku mbeera eno, n'agamba nti qaala ya qawmi, nabbi Luut akoowoola abantu abagaana omuzoogo ng'olwaleero abasiraamu bwe bavuddeyo ne beekalakaasa mu kwekalakaasa okulungi. Ate si bokka abakulu b'amakanisa
nabo bafaayo ne bagamba nti ne bw'eneebaloma nga yebayimirizaawo naye ekyo tebajja kibeera mabega. Kati ate oyo bw'aba akitegedde nnyo oba olyawo atamanyi nga ne nabbi Luuti yali nabbi naye ate gwa mumanyi. Nabbi Luuti yagamba abantu be bave ku bisiyaga. Abantu bwe bakyala ewa nabbi Luuti baali bazze kulaba ku bagenyi kubanga bannabbi balina ebifaananyi bye tutalina nga banyirira nga balabika bulungi. Naye bwe bajja abasajja aboonoonyi bajja ne basalako nabbi Luuti n'abagenyi be. Naye ng'ekibaleese nga bw'otera okulaba embeera ya tiyagaasi bw'eyingirawo n'abadde akuuma emirembe n'abadde talina buzibu naye akirozaako. Ne bw'aba munnamawulire ne bw'aba wa Red Cross naye asanga obuzibu ng'akaseera ako katuuse. Nabbi Luuti yabuuza abantu be bulijjo baakolako ddaawa bave ku mbeera ey'okumala obwagazi bwabwe ku bitonde bye bafaanagana naye nga tebawulira kubanga baalabye abagenyi abatayitibwako. N'abagamba nti qaala ya qawmi haulai banaati hunna atharu lakum. Nabbi Luuti yakakibwa kubanga yalina abantu ab'enjawulo, yalinawo abakyala nga bwe muli waawo, yalinawo abaami nga bwe muli waawo, n'abazze okumuwa busalaamu, n'abazze okumugamba biki Allah subhanahu wa ta'ala byamwetaaza okukola. Naye yakakibwa n'abagamba nti bantu mmwe kye mulowooza okukola si kye mwalikoze, naye mbadde mbawa amagezi nti abo nno be mulaba ekyokulabirako basajja mmwe tukitwale nga olwaleero nabbi Luuti waali kyakulabirako, ng'abagamba nti basajja mmwe haulai banaati, abo bonna bawalaba ngaabo. Kitegeeza bonna balinako obuyinza okubabawa, bonna bwe muba mubeetaaga nja kubabawa. Haulai banaati hunna atharu lakum, kale mukkirizibwa okubeera nabo, batukuvu gye muli. Nabaga nti fattaku llaha wala tukhzuni fi dhayfi. Bwe babanga abagenyi bali saidi wano nga mumwekalakaasa kubalumba musobole okubakolako obusiyazi, abakyala abo bakkiriziddwa gye muli, naye temunyiiza, temunswaza n'abagenyi bano mbabawali. Naye nabbi Luuti yabuuza congregation n'ababuuza nti alaysa minkum rajulun rashid, tewali awo we muli awo nga ne Seeka Isimayira waali, tewaliwo asobola kugamba ku banne nti bannaye ebisiyaga tubiveeko, bali tubeesonyiwe tutunule wali oba tulaze. Alaysa fiikum rajulun rashid, temuliimu musajja, temuliimu muntu mulongoofu, temuliimu muntu ategeera atasobola kukola ekyo. Ebigambo byali binene, byali biwanvu, naye ebisiyaga bwe bubanga bwe bufumbo bwe twagala tukubaganyeko ebirowoozo, ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ogwalema kubanga yali omu ku bakyala ba nabbi Luuti, ng'oba oli awo nabbi Luuti byategeka ate omukyala ono byatwala n'abuulira bali. Nabbi Luuti byategeka abaana bano tubaleze tutya, tulina ekizibu olwalina abaana bwe tubatwala ku masomero tetwagala kuddayo, tetusobola kubabuuza mwebaka mutya, tetusobola kutwala budde kubuuza bekikwatako nti tusobola okutuukako mu bisulo by'abaana bano. Ne b'abaana babuwala nga twabateeka gye basula eri, tuteekwa okumanya nga buli muwala asula yekka ku kitanda.
buli mulenzi asula yekka ku buliri. Lwaki basula babiri? Awo obuzibu bwe butandikira. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza Lut n'agamba nti wa inna Lutan lamina al-mursalin. Lut oyo yeereega n'abantu abo yali mubaka. Kati ffe abeereega n'ebisiyaga tebibaawo. Oba oli awo oyinza okugamba tetulina kye tuli mu gavumenti eno, ate nga kinene kye tuli, kubanga al ulamau warathatul anbiya. Abalina ku kye bamanyi ku ddiini eno bali mu bigere by'abannabbi, be basika baabwe, nga tebaasikira musaayi, tebaasikira nsimbi ze balina, tebaasikira ki, wabula baasikira irimu ebyo gye balina. Walimu yenna bw'aba ayogera ku kisiyaga aba w'amaanyi nnyo mu ggwanga. Naye Allah agamba nti Luutu oyo gwe bajeemera, gwe bagamba ebigambo nga tebamuwulira, mubaka gwe natuma mu kaseera ke namutumiramu, idh najjaynaahu wa ahlahu ajma'in, namutaasa n'abantu be bonna abakkiriza daawa ye, illa ajuzan fil ghafirin, okujjako abaalemera ku bwonoonefu, okujjako basajja bakulu, okujjako bakyala bakulu, nga bo balemedde ku bwonoonefu bwabwe, ne balemera ku mbeera Luutu gy'abajjako. Naye Allah teyabaleka bulesi, n'agamba nti summa dammarna, oluvannyuma lw'okugaana daawa ya nabbi Luutu, oluvannyuma lw'okugaana nti ebisiyaga bibi, wakitiibwa Allah yabazikiriza n'abajjawo. Ebigambo bye bimu. Aya zino ziri mu ssuula ez'enjawulo, ojja bisanga mu Hijr, obisange mu Shu'ara, obisange mu Safaat, obisange mu ssuula ez'enjawulo, naye nga byonna byogera ku kigambo kimu. Wakitiibwa Allah n'agamba nti summa dammarna al-akharin, abakkiriza nabbi Luutu twabawonya, ate abaamujeemera bo twabazikiriza. Abalala nawe kityo ikwakyalowooza nti bw'ogenda mu bisiyaga olina bye weetaasizza, ojeemera Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga ekyasembayo ku bisiyaga wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yalabanga abantu bano balowooza nti bwe banaafuna ssente okuva e Bulaaya, e Bungereza nawa yonna ekisobola okubayamba okubeera obulungi, kubeera nga buli omu awasa teyafaanana, omukyala abeere na mukyala, n'omusajja abeere na musajja. Allah subhanahu wa ta'ala ensi yekikola kye baali batasuubira, yaddira ebyali waggulu, Allah subhanahu wa ta'ala n'abifuula. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود. الله سبحانه وتعالى yaddira ebiri waggulu n'abizza wansi, n'atonnyesa enkuba, naye nga si enkuba eya bulijjo. Yatonnyesa enkuba ng'amatonda agavaamu mayinja, ate si mayinja agamemeetuka, amayinja ag'ebbumba nga manywevu. Allah subhanahu wa ta'ala abantu abo n'abasanyawo. Naye Allah subhanahu wa ta'ala ku bisiyaga obuli bwabyo n'agamba nti daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihayn fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Enkomerero y'ebisiyaga yenna n'akyagala okikola, enkomerero ye kugenda kuba muliro. Faliyadu billah, saba Allah ataasa. Omuliro gwa Allah kugenda kuba muzibu nnyo, naye abagenda okuyingira tusaba Allah gututaase
bagenda kubeeramu Allah abagambe bambi mukombeko bukombi mulabe bwokya kyenkana ki. Omuntu ayinza okulowooza nga bw'afumba enku ezo ne ziggwawo oba amanda ne gaggwawo oba amasanyalaze ne gavaako nti omuliro ne gukomaawo. Naye Allah agamba nti kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Buli lwojja n'oggwawo Allah n'akwongera omubiri omulala. Ng'ekikwongeza omubiri ogwo guddamu kujja ne kujja ne guggwawo Allah n'akwongera omubiri omulala. Naye amaliriza ebigambo nga alinga atalina kye yakoze okukubonereza omuntu ogwo. N'agamba nti liyatuuku al-adhaabu, asobole okukomba ku kibonereza. Ebisiyaga kigambo kinene nnyo. Allah bwe yali atukubira ebyokulabirako, yatuwa ebyokulabirako by'abakyala babiri abaweereza abantu abasinga okubeera ababi. Agamba nti daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuuhin. Atukubira ekyokulabirako eri oyo eyawakanya, yali mukyala wa nabbi Nuuh, yawakana obwo message Nuuh gye yalina. Allah subhanahu wa ta'ala n'atulaga omukyala wa nabbi Lut yawakana. Naye nga abakyala abo bambi bali n'abaami ab'ebitiibwa. Olwaleero muwalawo ayinza obutaagala kufumbibwa seeka. 1, seeka tasobola kuba na mukyalo omu. 2, seeka buli budde aba ku muzikiti. 3, seeka aba mu nsonga z'abasiraamu. Naye nga teri muntu asinga kumanya nsonga z'abantu nga tasobola kutegeka wuwe. Muwala we ekyo n'akigaana. Nawe wennyini n'olaba nga tojja kisobola. Ekyo nno kiddayo ku ndeera gye twaleramu abaana. Era omwana bw'aba nga alereddwa bubi, ekisiyaga takiraba mu buzibu kubanga talaba kikigenda kumuviiramu. Naye abakyala abo babiri bajeemera babbaabwe, baali mu buddu bw'abaddu abalungi, baali baweereza babbaabwe. Naye ne batafunamu kalungi kubeera kwabwe ne bannabbi. Naye enkomerero yaabwe Allah subhanahu wa ta'ala n'abayingiza omuliro. Owannabbi Lut eyali akulira ekyebisiyaga. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba mu hadith ejjibwa ku Abdallah bun Muhammad bun Aqil annahu sami'a Jabiran, yawulira Jabir sahaba ng'agamba nti yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qawmi Lut. Ebigambo bingi nnyo. Abantu baloga, abantu ne benda, abantu ne baffa, abantu ne balyazaamaanya, abantu ne bakola buli kasasiro wa zambi. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba, Jabiri agamba nti yawulira Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'agamba nti kyensinga okutiirira abantu b'ekibiina kyange, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, kyensinga okutiiririra abantu b'ekibiina kyange kyeki, si kusiiba njala, si kukola kugenda mu nnimiro, si kukola ki, wabula yagamba nti amalun, omulimo gwe mbatiirira mmwe abandaba gwe mulimo gw'omulembe gwa Nabbi Lut alayhi salam. Amalu qawmi Lut byali bisiyaga. Ekyo Nabbi yakitutiiririra. Omuntu bw'akutiiririra, bw'agamba omwana we nti mwana wange wali tudde n'osoma, kitegeeza nti
olina kyomutiiririra. Omwana ono bw'aba ategeera agamba nti taata oba maama walabika wajja ssente si bwangu, olaba nnemeddeko nsomi, ng'ate tebangoba ku ssomero. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallama ekyo yakitutiiririra. Wakala sallallahu alaihi wasallama la'ana Allahu man amila amala qawmu Lut. Ffenna twetaaga okuba obulungi, ffenna twetaaga okuba mu mbeera eyeyagaza, kubanga bwe tutaba na basawo era tetuba balamu, bwe tutaba na byakulya kunywa tetulina kye tujja kukola. Twetaaga embeera ennungi, naye bwe tuba twagala okubeera mu mbeera ennungi, buli mulimo gwonna oguliko okutugoba mu kusaasira kwa Allah gwo tuguleke. La'ana Allahu man amila amala qawmu Lut. Owekitiibwa Allah yajja omuddu we mu kusaasira kwe olw'okubanga ayimiriddewo n'omulimo ogwakolebwa ku mulembe gwa nabbi Lut. Abooluganda, ebisiyaga bagambye nti bwe tuba nga tuyimirirako mu kiseera kino, tuli mu kaseera ak'okwenaaza, sijja kwogera ku talawuya, sijja kwogera ku kisiibo, naye man qaama imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muti yenna ayimirira, tuyimirire nga tusaba kimu Allah atutaase abasiyazi, atutaase obutagaana kusayininga ku bbago eryo. Hadithi eddiba ku Ibn Abbas, Allah musiime, agamba nti anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qaal, mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagamba, man wajadtumuhu, tolowooza nti kyangu bakyogerako bwogezi, ye bw'akikola aba akukoze eki. Nabbi agamba nti yenna bwe musanga ya'malu amala qawmi Lut, ng'akola omulimo ogwakolebwa, ekikolwa ekyakolebwa abantu ba nabbi Lut, faqtuluhu, oba faqtulu al-fa'il wal maf'ul, mutte bwe musanga asiyaze mumutte ne gwe basiyaze. Eyo topika empeewo nti ate soono ne yabadde asiyagwe, akikoze ne gwe bakikozeeko mubati. Eyo nno oda nabbi sallallahu alaihi wasallam eyituwa hadithi esangibwa mu Abu Dawuda, kitabu kya Abi Dawuda, rawahu Ahmad, ne mu Tirmidhi nayo mweri. Abi Hurayra n'atunyumiza era naye n'ayogera nti hadithi agikuja ku nabbi direct, n'agamba nti yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi alladhi ya'malu amala qawmi Lut, nga byogera ku abo abakola ebikolwa ebibi, khabitha shania. Allah subhanahu wa ta'ala yabiyita bibi kubanga bituuka okukugobesa mu kusaasira kwe. Allah bw'agamba la'ana, nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba la'ana Allahu man amila amalan qawmu Lut. Nabbi bw'ayogera ekigambo ekyo tebiba bibye, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Talina kyeyayogeranga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okujjako nga bwali bubaka. N'agamba nti ono Abi Hurayra hadithi alijja ku nabbi ng'agamba nti bwe musanga abantu abakola ebikolwa ebibi ebyakolebwa ku mulembe gwa nabbi Lut, rijimu al-a'la, mukube amayinja ali waggulu, wal asfal, n'ali wansi. Kitegeeza nti omuntu oyo mugenda kumutta naye nga mumussa mayinja, si masasi. Esasi bakuba limu n'ofa, mumukuba mayinja. Paka wafa. Naye
bwebiba bibonerezo nga byajjinja ate nga tujjukire وجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل مخضود. الله يقوى بيجيتو النساء يليا ما ينجا أمانويل agata mememuka nga gatambula obulanga gasanyawo obusanya bati. Abantu bano bayina we bamanyikwa nti bano basiyati kubanga obutonde bw'omuntu ayinza era obutakikola ng'omulaba kubanga muntu naye abantu Allah subhanahu wa ta'ala yatulaga ebintu bingi n'abantu abafaanaganako ngaabo yagamba nti ulaika kal an'am balinga ebisolo bal hum adall. Naye nga Allah okutuuka kwekyo gwe muliro gwe yatugambye nti abantu bano yatulaga nga mukyala wa nabbi Nuuhu ne Luutu enkomerero yaabwe muliro. Walina agamba nti walaqad zara'na li jahannama kathira min al-jinni wal-insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha walaqad zara'na li jahannam. Twategeka omuliro naye nga abagenda okusinga okubeeramu bantu. Abantu abo balina emitima tebafumiikiriza nagyo. Allah akuteereddewo embeera kubanga ganfatikyeko maataaba lakum muwase bemuba mwagadde nga mukyala ayagale mwami, mwami ayagale mukyala, naye ng'osalawo kwagala mwami ku mwami. Naye abantu abo balina ebitendo wamin awsafihim ma yali, ebitendo by'abasiyazi byebino wammanga. Innahum mutasafuna bisifatin ghariba wa shania dhamima khabitha allati la yattasifu biha fi tabi'ati salima wa hum ahlu laha. Ebitendo by'abantu abo bibi, batendebwa n'ebitendo ebibi ebinakuwaza, ebikakkanya, ebitatendebwa na muntu mulamu, ebitatendebwa na muntu alina magezi, ebitatendebwa na muntu ategeera. Walidhalika qala Abdul Malik bin Marwan bwe yali ayogera ku bitendo by'abasiyazi yagamba nti law anna Allaha ta'ala dhakara ala Lutin fil Qur'an ma dhanantu anna ahada yaf'alu hadha. Marwan yagamba nti singa Allah ayogera ku bantu abo, ku bikolwa by'abantu abo, tewali baddeyo muntu yeegomba kubikola. Naye abantu basigala nga tebafuddeeyo. Ekitendo ekisooka qad wasafahum Allahu bi annahum fussaaqun wa ahlu suu'i haythu qala Allahu ta'ala innahum kanu qawmu saw'in fasiqin. Abantu abo Allah yabatendanga abantu boonoonyi babi nnyo. Annahum fussaaqun fasikun, abantu abo abasiyazi babi. Buli akyogerako ye yennyini yasooka okuba omugwenyufu. Babi nnyo Allah yaboogerako, bantu bakubeera na bibi byereere. Nagamba nti innahum kaanu, abantu abo kuva dda baali bagwenyufu. Ye aya eri gyekugambye nti abantu Allah be yatetekera omuliro balina amatu tebawulira nago, balina amaaso tebalaba nago, balina emitima tebeebuulirira nagyo. Allah n'agamba nti ulaika kal an'am, abantu abo balinga bisolo. Naye ebisolo bigezi mu
bugezi bwabyo. Allah n'agamba nti bal hum adall, ate bo abantu abafaanaganako bwe batyo babi nnyo okusinga n'ebisolo, babi nnyo okusinga n'ebisolo. Kale Allah subhanahu wa ta'ala n'abatenda n'ekitendo eky'obugwenyufu. Ekitendo ekirala, samahumullahu mufsidin, Allah yabayita boonoonyi. Haythu qala ta'ala qala rabbi nsurni ala alqawmi almufsidin. Nabbi Lut yasaba Allah amutaasa abantu aboonoonyi abaveemu. Laba nabbi Nuhu alayhi salam bwe yakowoolanga abantu bakola buli kyetaagisa okulaga nti byabakowoola nabyo tebabyetaaga. Ja'alu asaabi'ahum fi aadhanihim, bwe balaba tekimala basse ennwe zaabwe mu matu ayogere nga bibayitako buyisi nga mbuyaga. Bwe balaba tekimalidde nga nabbi Nuhu akyayogera, wasdaddaw thiyabahum, ne basalawo n'emitwe ne bagibika era alemererwe. Naye n'asigala nga akakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala yamutuma. N'agamba nti qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Abantu ngamba kowodde, ngamba buuliridde, naye siina kwenda bakola kukkiriza wadde omu okujjako okubeera nti banziruka butusi. Lwaki? Kati obugwenyufu n'obwonoonyi bikolwa bitendo ebitendebwa n'abasiyazi. Ekitendo ekyokubiri, ekyokusatu, Allah subhanahu wa ta'ala abasiyazi wasafahum biannahum musrifun. Kaqawlihi tabaraka wa ta'ala bal antum qawmun musrifun. Bwe muli bantu abasusse ekkomo, muli bantu abasusse ekkomo mu bwonoonyi bwammwe. Allah subhanahu wa ta'ala ebyo bitendo yabitenda n'abantu abayimirirawo n'ebisiyaga. Ekyokuna, saadatuhum fi qada'i shahawatihim baina najasati wal awsaf, bangwirwa nnyo okumala obwetaavu bwabwe, okwagala kwabwe mu bikyafu nga tebafuddeeyo, kubanga boonoonyi, kubanga tebafuddeeyo ku mateeka g'owekitiibwa Allah. Ekitendo ekirala, watajidu ahaduhum qad hurima alhayaa'u min wajhi fala yastahi min Allahi ta'ala. Abantu abamu basanga nga n'obulamu tebabufuddeeko, byagenda okukola bimugenda mumutambuza bitya mu mbeera gyatambuliramu. Babeera boonoonyi nga tebafuddeeyo nti tujja kulwala, tujja kubeera mu mbeera efaanana etya. Mu bitendo ebitendebwa n'abantu abo, yadharu alayhim daa'ima fikrun wa raqbatin fi fahishatin kullu lahqabat. Buli kaseera obwongo bwabwe bubagamba babeera baagala nnyo okwonoona. Okwonoona tekiba kizibu gye bali. Fakullama ra'a tiflan aw shaba aw rajulan arada fa'ilan aw maf'ulan bihi. Buli omusiyazi buli lwalaba omwana yeegomba nti singa aweekedde oyo kubanga talina agenda kumugamba nti nedda, omwana tajja mumwesimatulako. Babeera tebakyalina nsonyi, babeera tebakyalina kibagaana kukola. Ebisiyaga bibi. Wa min huna fihi ba'du al-mafasid wal adrar ala murtabati hadha al-fi'l. Waliwo obuzibu n'obulwadde mu bisiyaga. Era نعم شيخ
esobokirize nga bogenda mu buki mu bubenje na bazine insha Allah taala nabagambye nti tujja kusala ku 15 anya kwa 2 shekhe nga bwagenda ku bubenje insha Allah taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل كما صليت على إبراهيم وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إن شاء الله mpola uzu mpola shekhe nga bawumbawumba n'obubi bw'ebisiyaga bisaale insha Allah. Alhamdulillah, isiyaga wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yabitulaga mawadhi kathira min al-Qur'an. Naye mu suratul A'raf owekitiibwa Allah yagamba nti waluutan idh qaala liqawmihi ata'tuuna al-faahisata ma sabaqakum biha من أحد من العالمين إنكم لتأتون رجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. Enkomerero y'okusaanyaawo ebisiyaga wakitiibwa Allah yakiraka gye tuli yagamba fanduru mutunule mulabe enkomerero y'aboonooni yali etya. Tusaba Allah atuwe enkomerero ennungi.
ebisiyaga birina obuzibu, birina obulabe. Obulabe obwo bujja bulamu mu mbeera ssatu: obulabe obw'eddiini, tulabe obulabe obw'obutonde, ate tulabe mu bulabe obw'obulamu. وهذه الأضرار ينظر إليها في ثلاثة أوجه. الأول أضرار الدينية، وأضرار الخلقية، وأضرار الصحية. مميزة. واعلموا أن الجريمة اللواط من كبائر الذنوب. manya kijjukire bwoba tokimanyi yongera okukijjukira nti ebisiyaga kimu ku mazambi amanene. watasuddu an kathir min at-ta'at, kitujjako okukola ebingi, kitulemesa okugondera Allah. واستمرار في فعل هذه المعصية يقود الفاعل والمفعول به إلى استحلالها. mwatu bwogenda mu maaso ng'okola ekikolwa ekyo, kubanga zambi kiwaliriza kikola ne kuba kikolako okubeera nti babatta bavaawo. وهذا كله خطر. ebyo byonna bubenje ala tawhid, mukusinza Allah, bubenje mukusinza Allah. wa wasilatun ila al-kufr, yekuba erikutwala okuba omuwakanyi nga tolina kiwali okkirizaako ku mateeka agakka. wal khuruj an al-islam, omuntu yenna bwe yenyigira mu bisiyaga oyo taba musiraamu. wa hadha min akhtar al-adrar, ate ekisinga okubeera ekibi ennyo. owangadde emyaka 3, 4, 5 ngu wagenze kuwasa musajja, obusiraamu oba obutadde bwogendera mu bisiyaga. ekisooka obuzibu bw'ebisiyaga, innahu yujibu la'natu min Allah. omuntu yenna omusiyazi aliko ekikolimo kya Allah subhanahu wa ta'ala. wa iradahu an fa'ilihi, n'okwesamba. omuntu yenna bw'aba yenna akyogerako ng'olaba akyetaaga, oyo tosemberera kasiya, aba yeetaaga kubonereza. wa adami nadarihi ilayhi, teetaaga kutunulako. fa ayyu khairu yarju, kati oba omwagalamu kalungi ki era aba alina kalungi ki. ekyokubiri, innahu min akbari asbaabi zawali naami, ebisiyaga kimu ku bijjawo ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala. wa hululi niqabi, fa innahu yujibu la'natun wal maqtal min Allah subhanahu wa ta'ala wa iradahu an fa'ilihi wa adami nadari ilayhi. omuntu bw'aba musiyazi ebyengera bya Allah bimugwako, ate aleetera n'abalala okusafalinga olw'okuba ye kati aba yeetaaga kwegobako, naye okumwegobako kubeera nti atattibwa buttibwa. ekirala, innahu yudhibu al-insaniya allati fatara Allahu alayha, omuntu bw'atandika okusiyaga aba takyali muntu. omuntu bw'atandika okusiyaga obuntu bumuvaamu, oba afuuka kinyonyi, oba afuuka kisolo, oba afuuka kiwuka, aba takyali muntu. ekyokuna, innahu yusabbibu naqdil amradi alfattaak, ekyo nno kireetera obulwadde obwakabenje ennyo. ebisiyaga bivaamu obulwadde obubi ennyo nga maradu alfuqdaani almannaa, omuntu afuna sirimu nga busiyazi. wa sartan, n'afuna ne kansa busiyaga. abaana bangi babadde ku masomero, naye olw'okuba tebalina aboolyawo ndabirira ndera nnungi, kubanga omwana bw'aba yalereddwa buli kimukolwako ateekwa okukyogera, naye buli lwasirika aba atya okutinkuula.
ajja kugenda ayogera ate taatayo byakola. Tasobola kuva kusomera gandi omwana oli yabadde ansiyaga nga ekakulawo oli musiyazi. Ndi kusomero tunywa enjaga nga newaka munywa enjaga akiraba kya bulijjo. Omwana n'asiiwuuka empisa ku ssomero kubanga newaka tasirina. Abaana ne balumya abasomesa emitwe tebasaala kubanga newaka tebasaala. Kati obisiyaga bino bwe tulera abaana baffe obulungi ne gye bali ku masomero bajja tukubira amasimu owaayo omwana abadde andi bubi era bw'anaakigamba ojja kera ku geeti. Mwana yankubidde mwana munnamuli bubi kyazze kitya? Ng'ensonga muzikwata nga abantu bawona siriimu, abantu bawona kansa wakairiha kazuhuri watafyud. Abantu bagenda kulwala typhoid, abantu bagenda kulwala endwadde ez'enjawulo naye nga zonna mbi nga ziva mu bisiyaga. Nawekityo ebisiyaga innahu yufsidu lhali fai, embeera y'omuntu eyonooneka efa. N'oyo gwe bakozeeko aba takyewulira nti muntu. Buli budde aba ababuukirira, buli budde aba mulwadde naye nga tayogera kiki. Owaaye tugendeko mu ddwaliro ng'ate okugenda mu ddwaliro banaamubikula batya paka lwavaamu nagadde waayo kyali bwekiti ne bwekiti. Naye ebisiyaga tusabe Allah subhanahu wa ta'ala abitutaase. Innahu yudhibu almawadda warahma walalaaka baina azawjaini. Omuntu bw'atandika okuba omusiyazi aba takyalina mukwano, aba takyalina kusaasira kubanga n'ow'omwezi amusiyaga. Aba takyalina mbeera ya bufumbo yonna gye yeeyagaliramu kubanga obufumbo buno istimta bantu kweyagala. Era obufumbo bw'olina obubu bwe butabaamu ssanyu ddayo obutereeze kubanga Allah yagamba nti wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Naye omusiyazi talina wagenda kufunira ebyo kubanga buli kimu yeerippa bwerippi n'atambula. Ekyomusanvu innahu qalbu fitrat. Ebisiyaga bikyusa obutonde bw'omuntu. Abadde ategeera n'atandika obutategeera. Ne bujjawo empisa wahadamu lil akhlaq. Ne bukyusa obutonde bw'omuntu n'abeera nga takyategeerekeka. Ekyomunaana ta'jiilu lu'uqubatin fi dduniya. Omuntu yenna yenyigira mu kikolwa ekyo mwanattu afuna ekibonerezo mu bwangu ku nsi kuno. Bwe mbazzaako emabega tulina omusajja omu yenja mwogera yalise matimba yesimbako saidi z'eluweero eyo ku bukulembeze bwa palamenti. Naye bwe yamanyiko nti musiyazi teyafuna kalulu yadde akamu. Naye olw'okuba yalina sente n'akola leedi yawe n'asooka n'azikira. Yali musiyazi kati Allah yamukakkanya n'abanga atali mu ggwanga. Munansonyi mwoyo mwogere. Kakati omuntu bw'aba musiyazi afuna mangu ebibonerezo ku nsi kuno ate nga ne ku nkomerero Allah ajja kumubonereza nga bwe yabonereza abannabbi Luut. Innahu yuhdithu alhamu walghamu wa yusawwid alwajib wa yatmisu nura alqalbi wa yudhhibu alhaya alladhi huwa hayatu alqulub. Omuntu bw'abanga musiyazi mwanattu aba takyalina kigendererwa, aba talina kyayagala. Onoonya kyayagala nga tokiraba, abeera mu mbeera efaanagana bwetyo. Ebisiyaga byonoona emitima gy'abantu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah walakin an-najasatu az-zina wal-liwat أطلب من غيرها من النجاسات بوجه أنها تفسد القلب وتضعف التوحيد. Ibn al-Qayyim agamba nti naye obwonoonefu bw'obwenzi n'obwonoonefu bw'okusiyaga
أطلب من غيرها بسينغا بوبينيو أكسينغا بسيغات من النجاسات كوبانغا أنها يفسد القلب جونو نومتما قومونتو ويومسيازي وتضعف توحيده أغنتي نفويا انسكيري زي كوبانغا مسيازي ويبقى بيعيبني قيم الجوز إلى ناغامبانتي إنه يؤثر على أعضاء التناسل ويضعف المراكز الإنزال الرئيسية في الجسم. Bigambo bino binene naye ebisiyaga byonoona ebiyungo by'obutonde by'omuntu byonoona ebiyungo أعضاء التناسل ويضعف المراكز أتنى بنفويا بفو ebivaamu amazzi gali kyovola banga obiseera ebisinga obungi abantu babagaana era ng'obusiraamu butugaana istimna okwemazisa kubanga ebiyungo byo binafuwa ojja kgenda okutuuka ku nsonga nga tokyalina kyosobola kukola kubanga wakaka nabwekityo omusiyazi ebigambo ebyo bimutuukako byonna nga tumaliriza enkomerero y'abasiyazi eno yali etya قد جعل الله تعالى آثارهم وديارهم عبرة وموعظة للمتقين الله يقول okulabwa kwabwe gye baakola atharihim wa diyarahum n'amayumba gaabwe we baasulanga ibura kyakwebuulirira kyakulabirako wa maw'idatan nakwebuulirira eri abakkiriza singa tekwali kwebuulirira ku baali badde tetwogera ku bannabbi Luutu buzibu bwe yafuna n'abantu be kubanga Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti haythu jamaa baina al-ihlak wa ima'i al-absar Allah yabazikiriza ate n'abaziba n'amaaso waqallib diyarahum alayhim n'akyusa amanyumba gaabwe gye bwe baali abaali waggulu ne gababuutikira wakasafa bihim ne bagenda nago ne bakasuukirirwa amayinja bakubwa mayinja ebyo byebyokulabirako by'abantu abo enkomerero yaabwe wa minhu qawluhu ta'ala falamma jaa amruna tutwamala okulata ekiragiro kyaffe twagamba ensi jaalaha aliyaha safilaha wa amtarna twagamba ensi mwattu abadde waggulu badde wansi tuleme kukoma obayinza okusigala nga beyagalirawo enkuba naawe tonnya seey'emirembe ey'amayinja nga buli tonde jinja gumu naye nga likuwa bukubi bantu nga bavaawo kala jauhariyu hijaratun min tin jauhariyu agamba nti amayinja ago gaali mu bbumba gaali gabbumba era wadhakara anna allaha taala amtarahum bihijaratin allati lam tadaa hadira wala ghaliba yabatonyeseza enkuba etaalekawo yaliwo n'ataaliwo bonna Allah n'abajjawo nabwekityo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bwe liba bbaga eryo liyitemu nga litukuukira okwenyigira mu bikolwa ebyo kubanga bisobola okuvaako ffenna okusaanawo nga etegedde kubanga Allah kano akadde kaatulekera kaba kakweddaabulula tusobole okukugamba ate njagala majjukize mu katakiika kano akamu nti omuntu omusiyazi ayina obudde okwenenya استنباط بقوله تبارك وتعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله kubanga obadde musiyazi bw'oba obadde oteekateeka kubanga ng'obadde obiina mu program ne bw'oba tonnakikola n'ofiirawo oba abagenda okissa mu nkola oba ggwe kati gendo ebyo byenenye biveewo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kusonyiwa ofe nga tolina zambi lyakusiyaka سأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصل اللهم على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. فيزال الشيخ مالك وقولي لي